Byewasubidwa ku Lugonvu'S show. Kisinzira buli omu alina embeera ze neziseemanyiiza. Lwakuba nti kate Sharon bwe nkusanga nkujjayo mu bbaala ne nkuleeta. Naye si bye bya just twesanze kuleeta. Kirina mugondi. Oba wawulirako scenario ya anyway kambalekawo bakulu mbawe ekitiibwa. Naye kisinzira nti osanze Sharon ali mu bbaala, are you going back home? Nti yes, let's go together. 3 a.m. morning, I'm drunk. Ate awo nkujjayo kubanga bwe sikujjayo bagenda kukozesa mukazi wa mukwano gwange. Nsobola okukuba ebikonde ku gusajja ogukwagala okuwewakako. Kyokka ati ne bwe nsanga nga bakwambudde empale, I'm sorry, ne bwe nsanga mukazi wa mukwano gwange nga either trying or they have raped her, I'm sorry. Sisobola gamba mukwano gwange nnyo kubanga nja kutta feelings ze mumulekera. Nja kulwa na nkujjewo kutwale. Nyinza n'obutamugamba nti nsanze ali ku kino. Saagala kutta. Mukwano gw'omutuufu yo yalwana okutaasa ekikyemuyina. So yajja okuga nti maani omanyi oli kyali wange naye yo mukyala wo. Omanyi oli kyali wange naye yo mukazi wo. Bawo oyo mifu si mukwano gwo. Oba nkyogere ntya simanyi oba kubikkirira naye olina okumakinga sure nti kyokola tekisaanyawo ssanyu lya mukwano gwo. Protect their love. Taatira omukwano gwabwe. I didn't see anything. Nensanga nti bamukisinga. Kati ali naawe nsobola obutalaga nti enkulabye. Gwe mukazi wa mukwano gwange. Nsobola obutalaga nti enkulabye kubanga nkimanyi bwe nalaga nti enkulabye ogenda kubeera nga buli kaseera buli lwondabe ewaka weeraliikirira. Era ogenda kulwana nnyo okutwawula kubanga okimanyi anytime ngenda kwogera. Byewasubidwa ku Lugonvu'S show.